Okebera Google nze nyirira emyaka meka abiri nemba nafiirwa so okubeera nga munayensi Kayanja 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 bano bakyali bange omanyi yatandikawo night endala biri okuleeta kamera n'omuleeta mbu kamera yazinayimba is ordinary. Njatandikewo storytelling Monday night nga tujje ne tunyumyamu netunyumyamu Jibril kubanga batulaba nga tuyitwa nange ndi muntu namwe muli bantu. Storytelling Monday night tunyumyemu nga tufunayo akadakika lunanyumiza bulungi ati munnange kati kangu ekyokulabeko bebi mwagala nnyo bambi naye nga musuubiza tebituukirira. Lumu naŋŋamba nkukyaye nemuga munkyayira kinga kyakwagala nenkaaba nangalweruka lulimu omuzimu nensimula amaziga ngume kale lwekyo leeruba omutima. Storytelling bano abantu balina okutegeera bakyali baabwe. Kuleeta kuleesa omuyimbi n'omuleeta ngwaganaga ng'osoma Chameleone gwamanyi gwe boss tosobola kukolayo storytelling night nga mampamu nange akadde kuba nange babintuga nja banyumizaamu. Olina emyaka emeka? 32 nawasiza ku 25. Eyo helicopter gyewalaba etawuka ebbanga was 27 naye kati gweokyali muwundu sikuzoleya naye kuwa story just buki just n'emyaka 53 Jibril nanyongerako nabyo nojjaga neeraga naye nga ku 27 helicopter yakola ki? Tuwe mu chance abantu batutegeere tunyumyengamu nabo Kayanja. Bane njogedde bubi bakyali bange? Bane njogedde bubi? Abadde gyagamba bambi bambi nze abakulira omuzikire balugenda ekabuuhe ekabuuhe nga nvalanda nekyaga muleeteddeyo ekisaati nange nkikubire nga nkatulazibe mukomera kyuliikiwe emmotoka zaali za kyali wange era avalanda bano bagale be tebakasule abeewandegeya nemwegenda mugamba mpoko emwero n'agimpa pako BMW but alhamdulillah nedda zonna nazivugako nga zali anti bali ebafuuwedere. Nze okoye onoonyeza emirimu giganye emirimu gikubuze. Yes, njagala okujjukiza oba Barista Coffee School and Cafe. Yes, bayigiriza n'okusomesa okukola ebika bya kawa ebyenjawulo omuli cappuccino, mocha, ice coffee, smoothies, milkshakes, cocktail n'ebika ebirala bingi. Bagaba certificates n'okufunira emirimu wabweru w'eggwanga mu nsi ez'enjawulo omuli Qatar, Dubai, Abu Dhabi n'ensi ezeetoolodde Europe endala. So basange e Nalukolongo opposite ne Hash Petrol Station oba obakubiri ku namba z'essimu 07 05 77 10 44 12 oba ku WhatsApp noti 77 7 85 56 45 ye namba yaabwe ya WhatsApp okumanya ebisingawo. Nga bazina si mu bubi teekayo mazina promota we batusibamu tetwayimba Wizo yali DJ komera kyo fuka sita ng'avumirira bugwezi nga situka tugendera bwe yafunamu ne yeeraga naye n'ensisi bikata bubuukirako nti komera kyo nyirira okusinga oyo ate muli yali muto nga nzigalewo lala teekayo akadako DJ. Ogendayo bane bankubira ne baŋŋamba njogera ate nawe yogera wenamena bampangisa ntukwagala ndiyo okuba newetolengamba nakula mpulira California nagenda muliyo bulaka byali tabu netayo akasuuti ako mwe mumanyi muli bamulembe guno nkugamba biri oyaga nange nyime nti twalyaguze twalya hapana tukyazirya komera tyo DJ kabira Papa Sidi Naye agaziwemu omanyi kati bwekikuluma nti binyama ti America kale nakagula kyagwe. Let's go with the tune. Nakamugabira ago binafusi komera juu bati omwana Katumba yatukubira naluga muzireete wano muli bayeekera tuziteekayo tubyesonyiwa. Wali kafaananyi kali nkunyonyola Halima yanza akulyato Halima ani Halima Namakula nangamba ye nkabire ngamba nanga tugende kola ku boat wano waleekaana tugende waggulu eno ngamba kujjayo edda. Yalina byayagala okuŋŋamba. Bali obugalo bwa Leon Island. Jamweno mama, play song. My friend twabiyiga leero tuli babi from long time. Ako Kayanja bakoyo page, oyo page bamanyi ono obereya. Tebamanyi buli mukiraabo bwe twatuganga ensi eno leero. Nagezaako byogera byera manda ne banyiiga leero nze kwogera mu mukwano. Bannange omuto abeere muki n'omukulu abeere mu waliwo abalina muzeeyi gwayibadde ewange leero nga yeeraga Joseph leero sina kyamukolera. Olituuka yeeno olikola otya bwoti kankugulya ennyama nemulawo pigayo twere. Naye balowooza nnyo mbu we do it for purpose. I don't know you don't know me, but I know you love me and I love you. So so bwe tumala mweyongera kugula endala, not because I'm negligent but because I'm able. Alhamdulillah. Tomula tu myaka abiri gye nnyimbidde mbwe emitwalo asatu is too much money. Siba muntu nyingi kati gwolaba onywa tasika maloti naye mwagala nnyo bifuula mbu ono alina kubeera bw'ati ono alina kubeera bw'ati mukabiri ono alina okulinnya booda. My dear friend, emyaka egya ntisobola booda. And two, njagala oddeyo olwakuba temukebera Google nze nnyirira emyaka meka abiri ne mba nafiirwa. So okubeera nga ndi nice. Kayanja bano bakyali bange omanyi yatandikawo night endala biri okuleeta kame n'omuleeta mbu kame niyeze n'ayimba is ordinary. Nja tandikewo storytelling Monday night nga tujje ne tunyumyamu Jibril kuba abantu batulaba nga tuyitwa nange ndi muntu namwe muli bantu. Storytelling Monday night tunyumyemu nga tufunayo akadakiika lunyumizi buno nga ti munnange kati kankwete okulabeko bebi bambi naye nga musuubiza tebituukirira. Lumu naŋŋamba nkukyaye ne muga munkyayira kinga kyakwagala nenkaaba nangalweruka lulimu omuzimu nensimula amaziga ngume kale lwetyo leero omutima. Storytelling bano abantu balina okutegeera bakyali baabwe. Buleeta buleesa omuyimbi n'omuleeta mbwaganaga ng'osoma Chameleone gwamanyi gwe boss tosobola kukolayo storytelling night nga mampamu nange akadde kuba nange babintuga nja banyumizaamu. Olina emyaka emeka? 32 nawasiza ku 25. Eyo helicopter gyewalaba etawuka ebbanga was 27 naye kati gweokyali muwundu. Sikuzoleya naye kuwa story just buki just n'emyaka 53 Jibril nanyongerako nabyo nojjaga neeraga naye nga ku 27 ye helicopter yakola ki? Tuwe mu chance abantu batutegeere tunyumyengamu nabo Kayanja. Bane njogedde bubi bakyali bange? Bane njogedde bubi? Abadde gyagamba bambi bambi nze abakulu b'omuziki ne njatwera nga tuli baluganda nga tuli ba mukwano. Ssebo nalina 24 mutungo bina twakirira emmanga we Enfufu n'enjoka bweti ba Melody nga badduka basipapa. Neŋŋamba nti bagamba bagagga tebagaba enfuufu eyammwe zino gisiikuula. Kati mwondaga bano balwasa batudde generation njagala bategeere ba old ki. Nagenda okubeera Esseguku nga ndi 24 nze saayina abuulirira nga ne bw'otalina. Naye nagamba mama Abba, mama Abba legeya okunzalawa nkukuumidde obulamu obwo. Nalibadde n'obwana nga 10. They love me, all the girls love me, trust me man. Naye bro, ndi solid. N'abeka 3 mabega obuzayo 11 bwenkana wendi lwana nnyo. Natandikirangawo kati mubambi otula n'ogamba kati kola bwoti ku bakigga leero bakigwa leero owulire omusajja bw'akolokota. Abakuba bulaka bulaka si ye boosi yenze boosi bakwabo bona bona wayamin bombo komera tu komera Yesu dia mumukola manja ffe twakolanga ssente nebanga bikomino biro bizugiro engoma ewulire ebyanjagala ne mande luli ate leero njagala kunyumirwa komera tulobe abamu bantu ne bw'okuba mukulu oti ogenda leka bano bayimbiremu kale kale tugende mu maaso. Don't undermine yourselves. Eno bbaala yaffe buli Mande. Bakyali bange mulo tusobola kujja mu mbeera yonna. Listen to yourselves. Tugezaako nnyo okunoonya bwe tunyumirwa nga naawe okola ki? Bwe munaanyumya nga ffe tetunyumirwa tujja banyumisiza. Kati nja kirasi operation microphone. Lano mutima. Mutima aliwo mutima. Yamuweze mabera. Soko teke ne mutima kankwesa nywere. Yongere tala se yongere tala yongere. Komera tune free mic. Tugenda kuyimba omukomu. Obala mukazi atalina kalenga ate wene beri bangu wene tiye. Right yourself. Komera tune.